Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Ago ge bayita amanyi ga sponsor. Comfort mattresses due to public demand isazeo tufune sports episode. A direct continuation of the discussion we had in the previous episode. Zonna zinonye ku pages za Feza Jordana Sports TV. Tendo Nikta Msoke Gabulijo episode 7. Gibe watulekera talking point mu episode ya sembayo. Discussion izo nazo twade tugezaako kwogera ku government neki no leta issue ya coach nenda banga ate kinene nnyo kigatta mu kiri kye tulimu sawa eno wetuli Uganda teina coach national team teina kisaawe naye nga fortunately teina captain no mumyuka we naye nga ate sawa eno tulinayo omu ku ba security officers eyawangudde obwa CAF mukukuuma ebisaawe n'embeera eri ku bisaawe kitegeeza tufunye omusawo asinga okulongoosa ng'ali Bulaaya akuuma ebyokumulirwana definitely tasobola kubanga okukuuma ebyawano kyekimuweeseza otherwise abange eyabbi naye ng'ate Dickson Bond Okero ddala is one of the products about development but not growth. Kakati okwawula ebintu ebyo kati saawa eno tetulina coach tetulina ki it might be a chance okugezaako ku redeeming ourselves. Mu speech eya FIFA president nga meeting aba media ya hintingako ku sports direction oba technical direction ey'omupiira gye yina okutwala. Unfortunately teyannyonnyola baani abatudde okugezaako ku designing ekyo tetulina buzibu nakyo because sifa abaliyo neffe ku sports rendezvous tulina okuteekawo direction mu ngeri gye tulowooza. First of all mwe mubaddeko n'abatendesi abaawano nammwe kennyini muli batendesi kuba mulwaniizeko project z'omupiira eziri successful ne ziproducinga nedda kati anti mbalabanga bambasada you get it mbalabanga bambasada kati bwe tuba twogera President Museveni tetugamba nti olwanyi tugamba walwana era kugamba nti alwana kuba ekyankwanzi ayambala n'abantu n'abatyuni. In an attempt to duplicate yourselves tugezeko okufuna a better Uganda. Njagala osigire ekifaananyi zijjukira we twali ku batendesi abo ababiri emabega walinayo ko candidate nga ng'ogwo mu managing omutendesi akabwe. How do you choose nga gwe Dani Ntale mu batendesi bonna b'omanyi n'ogamba nti ono gwe fronting qualities kizoba omulabamu ne vision kijoba omulabamu oyinza okuba tewafuna mukisa kyewali obala Uganda kyeyali tutte oba kyeyali funye kikole ki. Same applies to you obaddeko n'abatendesi up to the topmost one Sven Goran Eriksson. Lwaki muyita topmost yakokinzeko tiimu nga Bungereza ate ffe tuli protectorate former protectorate ya Bungereza ebintu ebisinga biraga nti tukoppa nnyo ekyebungereza ali very global n'abalala bonna bangi abagenzi coaching Manchester City Lazio ntandike ne Gibe. Problem y'omupiira gwa Uganda kati esobola kuba solved etya kati tulinga abali ku step A. Ebisaawe twabyogera mu episode eri government bwe bayawulire esobola oteekawo project esobola otuyamba okufuna ebisaawe ebyo chap newe bebifuna era bijja kwetaaga abantu. Wayogera nnyo kujja ku Nkurukenzire twayogerako coach Serumaga baani coach Butindo ne tubeera n'abasomesa tutandikirawo tubuulire ddala kati tutandika okutambula. Uganda eringa kati eyingidde youth program oba academy mu technical direction. What should be the first step and how should we approach it? Onteeremu n'abantu gwe boolowooza either local or international. Okusookera ddala tulina okwebuuza nti coach kintu kye bayita coach akola mulimu ki?
bwe tumala okwebuuza ekyo tulina okutunuulira Uganda twetaaga kooki afaanana atya okusinziira ku biki bye tumutegekedde kubanga kooki akokinga national team oluusi asobola okujja nakikokingira weekend kitegeera si oluusi ye normal practice unless nga batubaniize ne tuddayo ku zero so bwe tuneetegereza nti kooki tumutegekedde kikyalina kuba yakookinga baki ba national team naye mirimu ki waba ali Uganda mulimu ki gwalina okukola abasambi ba Uganda bafaanana batya amakirabu gye bali bakoci ababatendeka n'abanacharinga okitegeera kiki babawa basambi bameka bali mu local league yaffe wano abagraduates ne bagenda ku national team bameka mu myaka egiyise ng'etaano basambi bameka n'abeerayo n'alwayo nasigala ng'akola ki ng'ate si kulwayo kubanga yeeka asinga naye ng'akakasiza kuba waliwo okulwayo ng'eno abali eno bakiboggwe ng'olina osigalayo so okusookera ddala coach njagala kubuulira nti mu Uganda ekintu kye bayita omutendesi coach asobola ascoutinga tiimu ye playing staff ye coach ku mutindo gw'omupiira gwe Uganda abasambi Uganda nga b'omanyi oluusi bava mu backgrounds nyingi ayina okubeera nga father figure nga kati oleta omwana ng'omujje kabeera mayido kitegeera bamulonze bulonzeeyo najja n'asamba essaza n'amala najja mu national team yeetaaga okugonjolwa alina okuba ng'omusomesa kuba wano kati nkugereza kakati ekirala coach alina okuba n'ability okulaba potential y'omusambi kati oyinza okuŋŋamba nti nno tulina omusambi asambira mu Egypt naye tulina tenda ali waka kati ava mu kifo ky'okuyita owa Egypt gwe tugenda okusasulira ticket naye ate tulina tenda ono quality kizaalina zaatuwa mu maaso wali kocha alina okubeera ng'ategera bulungi nnyo principles z'omupiira ne quality z'abasambi ne potential kikyeyeetega mu ttiimu ye kifo ky'okuyita ow'ebweru oyina ono waawaka mugenda kusamba South Sudan ono waawaka ali competitive is a boggy style kitegeera so kocha alina okubeera nti mugundize mu decision making process ye aluwuliza nnyo ne ku bintu bya the economic aspect okitegeera eya ttiimu yennyini nti lwaki mpita oli ng'ate wanaakanne nawo neetaaga muntu agenda kusamba mu final third okitegeera si agenda gujja mabega kukola ki kola kizaakola ki so kocha alina okuba scout omulungi alina okuba fair nti atunulira abasambi bonna alina okubeera nti ayagala okujja wano alabe emipiira gyonna buli musambi wa Uganda ng'asobola okufuna fair chance okubeera nti asobola okukola ki ogenda ku national team coach alina okubeera nti ye kennyini waliwo komiti gy'alina gy'atuula nayo ey'abakugu abamanyi abasambi b'omupiira ne potential zaabwe n'awabulwa kubanga omuntu bw'omuleeta nga mupya wano buli muntu agenda mugamba tulina gundi onaali eno abeebweru be basamba naate tukirabye nti nno emyaka gino gyonna egiyise emyaka ng'etaano abasambi babaddeyo be badde bayita nga be bamu infact national team kati eringa yafuuse nga yansikirano waliwo gwe nawulidde awo yabadde ambuuza ekibuuzo n'agamba nti kati enyange engeri gyagenze ndowooza ono yaddako era namugamba nti nze muntu yasama omupiira ekyo sijja kikuddamu kubanze kyemmanyi nti player is as good as his last game kubanze bwe naagamba nti gundi yaddako nja kuba mwenda osinze naye kennyini gyali ajja kuwumula amanye nti amanye eri already bamanyi nti Onyango yawumudde kati nze nzirako omupiira si bwe gutyo omupiira buli musambi asambira mu league n'ali ebweru alina okubeera assessed kati ennaku zino owulira nti tulina omwana ali mu Bright Star yakubye goolo 10 tulina omulala yakuba goolo 7 akwandako tulina abasambi bangi balina okulabibwa so Uganda yeetaaga coach asobola okujja wano ategeera style y'abana Uganda coach asobola okujja awe buli musambi yenna fair chance omuntu atasamba mupiira atabangako mu ssomero ly'abakochi nga booti yayinza okuddaawo n'atandika okugamba nti ffe mu mwenda tulina gundi yalina okubaamu
okitegeera abasambi bonna ffenna nga bwe twasamba tulina we twatandikira batulaba tukyali bato ne batuwa opportunity kati tulina okukyusa wano mu Uganda bano bakocha badde bajja ne basambira result omupiira gwa Uganda kati kubadde gwa kusambira result tujja ne tweparking emabega ne tudduka ne tulebesa Ghana. Uganda ina talent ennungi ezisobola n'okufuna 60 yaayo nga tulina style n'abasambi nga basamba happily bagenda mu maaso bakomawo basamba nga unity okitegeera ate nga basobola n'okusamba omupiira okunyumira abawagizi kyekyo lwaki abawagizi bakoze eki bagwamu mu bisaawo weebale nnyo katusooke tufunemu ku nsimbi katono tukomewo neddaani ku kibuuzo kye naleese ayongeddeko style tugenda kikola tutya. We come back. Sports Rendezvous, Comfort Mattresses. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Welcome back from that break. Wherever you are watching from, this is Jordana Sports TV, Sports Rendezvous. Tendo Nikta Msoke. Mulwe waffe wano tugamba kaliche y'ebyemizannyo. Naye abatuweereza obubaka nti mwagala program mu lulimi olulala. Byonna ojja bifuna. You'll get those moments where we speak in all kinds of languages which you can understand. Just keep it locked here on Jordana Sports TV. Dan, tugenze mu break gibe alandudde ensonga nga bwe twali tugireese n'agattamu nekya style ekibuuzo ne bwe sikiddamu. What is your take? Gibe annyonnyodde coach badde obuuza ennyongereza nti kyobalaba abazungu bakyanguya ne bamuyita manager bamusuubiramu ebintu bingi byebyo okudecidinga style okudecidinga ne sente okufuluma n'okuyingira okudecidinga aw'okuzanyira aw'okusula ebyokulya kugamba mulimu munene nnyo obula zigamba nti omuntu alina okulonda coach waba weetaagawo abakulu obutafiirizibwa yakuwa example eri emu yali mu nga Chelsea olabye Cheke wakwatidde omupiira Cheke okuva mu Chelsea ogenda mu Arsenal waliwo Kotwa yali ayingira endagaano esembayo naye ng'ate akyali muto kati nga batunda okuluuzinga Kotwa baluuzinga mwani Cheke ne Cheke the best goalkeeper just for you era yali kyaweddeeko decisions ezikolebwa abantu bate bamanager tunaku olwaleero waliyo bamanager abaali babaddeko nga bacoach Paul Ouma ng'ategana okugira nti ntale bamuyise ku national team ajja kutraininga nze ku national team lwasobola okumpira na traininga ku first 11 wonna naye baatuka okusoma abagenda 25 nga siriimu neweebuuza kiki ng'akesaako okundaga nti yes oli mulungi ne toli ready nga bya mirundi ebiri ate nga wano mu training obadde okuba oli byonna bulungi naye nga tuli ready ate yali system gye twasangawo abantu bajjanga tebaazanyirangawo omuntu bamutegeka omuntu bamulinda omuntu bategera n'okutegera nti kakati ono okumugjamu ebbugumu n'okulooza nti eri gy'abadde emmirako ng'atandika nawana atandika nate waliyo obulamu obulala so bino ebintu byonna bisalwawo bacoach abalinga bamanager naye abakochi bedda bagoba tebaasoma nnyo misomo ga gino gy'owulidde n'ate baali baasoma practically baayitanga mikono emituufu baatambulanga mu kirigebe kyagamba ekifaananyi eky'omuntu abadde asama omupiira n'akuhandolinga omugenzi asule yabeeranga ku villa paaka ng'amanyi nti manager we omugenzi Charles Jagu disiyo nazo zaakola zivaawa wa Charles Jagu amwebuuzaako amukkiriza amutambuliramu akati wano tubeera n'abantu weebadyo twalisolooza n'okola nti ne youth team zino zonna zirina okuba n'ekifaananyi kifaanana ng'ekyaki
ngekya ttiimu enkulu klabu zaffe bakanasinga bona basomedde wamu baali badde bafaanagana edda abakoca abasinga basomera Germany basa Uganda sabanga 442 naye nga yonna efaanana naye nga neoli yagenda n'asoma abatimba abasomeranga e Brazil bamwesigwa bana basi mwesigwa ebyabwe ate byafaanananga bulala kanaku lwaleero nabadde n'omukisa nendaba ne ku mupiira gadde Maida badesamba ne poliisi netuna Maida nga bakikuwa golo 6 naye nga Maida n'omuntu ali mu kisaawe basobola okukuba golo 6 ne 10 naye nga tulina ttiimu eya wansi omuntu alina muntu asobola kulwanira mupiira omuntu alina muntu amanyi bamaakinga lunaku olwali abantu batandika okulaba nti coaching gundi akocinga atya ne basomye ne babanga bonna baagala okukopa ne kalica ne baagala ogitta ey'omupiira gwa Uganda embala yaffe endya yaffe ensula yaffe enkola yaffe byonna babikonsidalinga nti edda dayali yabeerangawo nga vidiyo amanyi tisigenda kusamba nga 27 naye nsobola ogistopinga ate nsobola n'ogijja kakonero dali yasambanga Ntega ali mu ggo kimanyi Ntega yabeeranga magaga wa kipa niyo gyazanyira center back era mubamuza omupiira gunywedde mubinuka nga Ntega ng'agujjamu eyo si figure of naye ate twalinganya kula timu kochayiko gamba yalinanga abiri nga ne kochayiko amanyi omugamba nti waliwo n'omulalire yajjanga empira ku layini Moses Senkubuge Saalongo ali London ku kesisi naye kimujjukirirako so kitegeezako gamba nga dayali ebeera ne sitayiro yaayo kusobola ng'emanya amaanyi terina quality virage nonakoyo natunudde Maida ayagala kusamba nga police bwesamba ayagala nga kesisi bwesamba twagala kusamba nga buli muntu wakola ki gemagezi coaching eno gye twalowooza eyajjawo abantu we basoma ate bala babireka otegeera neki kyoli wadde ovudde mu kibiina omaze okusoma otegeera ne woosula otegeera n'endyayo otegeera n'abazanyi bokola ki boolina bafiitingamu ekyo kyogenda okola ki onakuyo nja kuwa example eryemu bakoca abaliidinga ojenga Mutebi abaddewo omukulembeze w'omupiira agamba gwasuubira yekka gwalowooza asobola okolako yayogeranga ye ati nga ye tegambye nti naawe ojja kuwa opinion nange nine sikyendeese tonninze kumalayo nino kigira ati ninda mmala ekyo egamba gwe yagamba nti asobola okubanga ki which is right naate Mutebi product ndala y'abaserefumen era bwolabina ebyokusoma nawulira nako nti baalinga bana n'omusomo gwali gubakoze eki obaleme Kayuni n'akomawo n'abayamba which means training ye teri nnyo ku biri bye bakoze bye basomewo kokisimbwa si omu ku bantu bobala nti basomeddemu eno ki generation yali eri mu bali baasule top coach Kajoba bana bakulembedde Waswa Bosa be bantu bolula nti balina embale yaabo balina ekyabwe kyebakola ki kyebazanyisa ttiimu balina bilifu eyaabwe balina enkola eyaabwe and they're succeeding bakochi bano betulaba ba scientific coaches bemmanya abali mu manya wa kisojaya nti abaliwa wonna scientific beerabira nti no omupiira ye science ate ye art bya mirundi ebiri ate art asinga science amaki amaanyi waliwo ebintu kati bye wakola osobola obinstiringa mu musambi w'omupiira n'embeera yo abasajja bedda tebaali nnyo nti basoma nnyo nga coach baali nnyo nti basamba ate baali balina experience y'ensi bategerangawo nti ono gipe muzannyi mulungi naye tanaleka kusamba mu express agenda agira asambirawo yolaba looni zino zetuwulira ebulala wano ezitaliiwo olunaku lwaleero tomanyi vipe abazannyi befiiriddwa kubanga yo temanyi nti omuzannyi nga Zaga wadde mwagala nnyo musomero ayaka asooke mu poliisi ajje kati Zaga bw'asookewo n'alemererwa bwagenda poliisi n'ayaka amaliriza akoze eki agenze balina right back omulala onakwera omulala mu URA balina abaana bangi okubanga bo olaba n'abaana bavudde mu under 20 bonna abaliyo nekitegenya abakuba bonna olwaleero bagezaako bonna banyiga mu first team bazanye mwe muli Babosoni ali mu Byaruhanga mwe muli ani abo wadde baava eri nga bayazze ate bw'obanga olina decision making entuufu bwe bakomawo kubanga tebali ready wadde bayakira mwanda batwale basambirewa
ewalala then bajja yongereko top striker wa police olunaku lwa leero yoli Mululi naye top striker wa under 20 Derek Kakoza ajja substitute alina ne gwe yayingira n'ateeba golo bbiri era n'addayo ku bench balina kocha omugezi akimanyi nti wadde wagenze oyaka in fact n'oyo Mululi asinga Kakoza naye ate balina ne Hamani Waswa okwaka decision making gyetugambiza abaze bakola abatabani ekocha abanyi bagulumira omuntu abanye baleeta omuntu alime amakirabu abala gonna omubiri wamuggyemu ekirabu zaka onakola ero yeyagala mupiira asamba ateeba akola ki so coaching eno bibe kyeyadagamba obanga oyagala okookinga oleesa emisomo egyo noonya abantu abatuufu emisomo si mibi Dickson Okello gwoyogeddeko yatandika dde okweyo bwa security nga teri yabumu ekyo tokimanyi yatandika ne mu rugby kakati agenza okujja okugenda mu misomo egyo ng'oledde coach ekintu akiina ng'oledde manyani asikaali w'omupiira oba ow'emizannyo bino ebintu by'omupiira tulonda abantu abatuufu era alina kasirogani ke no fitina naye ng'akubawunsinga naye nga no fitina kati abantu bonna by the way nga bamunyiigira era nzijukirawo moment oli n'agamba omuntu gwe banyiigira ate kukuba akola ekintu ekituufu kubanga abantu ba Uganda beegeziwaza oli ayagala kujja ku taafu abeere mubaze Okello yagobanga abantu ne b'ofisha aba ba federation nga bajja ku national team awo naye nga no fitina yakadengamba nti omulimu gw'abakulembeze loonya abantu batuufu bateeka mu bituufu emisomo gino bwe gijja sooka oyita abantu waliwo abantu abakwatanga kyavanga ddala n'okwende gwa mwami Mulindwa ng'abantu bakola ne bafuna ne kaafula biba ne katende bali bonna nga bazirina naye nga tagenda kooki naye nga lwakubanga okwo kwe bayita okola ki okweyagaliza abantu abatuufu obataddewa onaku leo ffe tukuze tubeera ne Robert Mukindo osobola omutwala mu bwa kooti patavaamu wadde n'ekigambo yali muzanyi wa buvunaanyizibwa yali muzanyi wa maanyi naye atalina waasobola okukola ki okulujaala n'akola nti kooki ng'eno bawaswa bosa bwe bava mu mupiira abatandikirawo okwefuula bakooki nga babwagala karakita agirina waliwo ne kooki wano bangi atasobola kuyimira ku bench express naye waswala gitwalanga mmere ye pressure eno naagikola ki agisobola so kyembadde ngamba nti nno waliwo ebintu ebijja nadde ekyo tubakooki kino kitwala serious tulowooza ddi lwe tulirowooza nti Kabuye asobola okuyamba eggwanga nga tunudde waggulu wansi kwa Kabuye yatandika dde okwagala okookinga ng'asamba yatandika akademi y'eruzira kakati dream zaabwe baba zitambule lwaki tozifuula reality mu mawanga mwe bakola ki bazaalibwa nti ebintu ebimu byemibitugambitira okufiiriza eggwanga tekukoma mu kira kyonna omuntu nga bw'atyo ntimufiirwa ng'ali wantuwa walala baye aze nzabazanya omupiira gwesuwagira yo yamala omupiira najja mu nsi sinesagala kugera ku muntu ti ali eyo beeza atudde tulete erinnya lye buli kaseera erinnya waliwo omuntu akulaze kyayagala waliwo omuntu alimu akola waliwo abamu nga tumumanyi potential ye already national teams zino nezituuka n'okuweebwa abantu abavudde obuvyeri olwokubanga abaga nti abaddeko n'akademe akulumiza abaana ekyo si kyekikulu wali we tugenda walala abasajja bakiberu baatulaga ku bench ng'akubulira ekyaleero n'akola n'ekijja ffe ne byatakookingako banyola abaabeeranga nabo bakulu kikasala tolanga nabo ku ssomero nga bwabaakubuulira naawe kenyini obeera oli ashalimu ekyo so yeduplicatingiranga mu bantu babeera nabo weebale nnyo so nze nzikiriza beebo bakooki bekikola ki betwetaaga ate n'ekirala ne bakooki bano balina okufuna obudde batuleko bonna ekintu ekinnuma nnyo tebalina coaching association abalina okufuna obudde waliwo ebintu ebimu lunaku olwaleero mulina emboozi gyenawulidde eyo emboozi ogenda ginenyezaani federation eyo emboozi abakooki bana batali serious yali yagenda nambuulira nga tubuuzaani Nicholas Kasozi yajja mu KCC n'akola bye yakola manyi wana amawulire gamanyi okukola okutabula abasambi gasinza okubatabula amawulire gambala omutabula kati oyoleza si amawulire n'agenda wa mu kyetume nembwasa iningi fee bangasima nomwelako nemmotoka n'akeera ku makya ate n'akuba essimu agamba kooki gamba pulezidenti njagala basasule sente ez'ennyumba eza covid nsobole okumaokera Nicholas Kasozi yaali mupiira kigwasamba oyo alina n'omudisipulini
kubanga bano bakochi bano abajjajja bakuza abaana batasamba omupiira be baluwoozesa abo abaana nti bakitalo handling y'abazanyi kyekugambye twatukaga ku makiraabo nga weerabirawo nti n'okwambala obwambali tolina kusemberera abantu bakola ki basenya bakisa kati eno buno bwadde bonna buzze naye nabwe ate bwe bujja n'ogenda n'olatunuulira youth team ya under 17 abaana abalina ebirooto abaagala okusamba omupiira naye nga benki yonna emikono gy'obataddemu tekuliko n'omu ayina wadde ne kaapu ya senior national team tekuliko wadde n'omu eyali abaddeko mu liigi n'asamba emipiira magulu agawera n'ebitaano ebibiri ebisatu abahandulinga abaana eggwanga berikoze eki betunulidde decisions wetukola ezitali za mupiira omupiira ezijjeewo essanyu ezijjeemu n'ekinusimuki bwe tukomawo njagala twongere okulambulula ku kintu kya style ne technical direction classification okuva waggulu temumbuulidde oba tukozesa loko oba beebweru because biina reasons ezibijustifying nga byonna either qualifying or disqualifying either of them tulina bigendamu kubanga wano tubeera open eno kali kyebyemizanyo teri kwekwekerera teri kukola ki Comform mattresses we batuteekako ssente sports rendezvous. Comform mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comform mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comform mattress. Keep safe. Bulikayo okuwummula Comform mattresses ge batuteekamu ensimbi. Dan, obadde omaliriza ku nsonga eyo? Obadde omaliriza nga nti bacoaches tubeere bakocha abazimba abazanyi, tubeere bacoaches ababulira abazanyi emitendero nga bwe gitambula. Omuzanyi bw'ategeera omutendero mwatambulira tetujja kufuna buzibu nga buno tufuna ne ku national team. Abazanyi ba Uganda ekiro ekyo twakinyumyako era nekyo nti national team bonna abasinga n'abeekalakaasa n'abakoze eki yebakoledde bwetubera baba bamazima kuba mu club abasinga bonna bafeeriza era tubalaba bangi nnyo bagenda bonna bakola ki n'olwokubanga bali mu ggwanga eriita omuzanyi nga abayita ttiimu y'ekika bafunye omukisa kubanga empologoma ne weekola eti erina okumpita okuba teri wampolo tebajja kuyita kalolo owenge akade Uganda tewadde bantu mukisa bali ku foomu kubayita kati abazanyi bano babadde n'ekintu ekyo ky'obwereere ne bakigendangako wa kiviira ddala eno bakira ku national team batali ku foomu ye ne bamuyita n'atuukayo n'esente n'afunanga za bwereere kaakati bw'otazimu ate abeera na dangerous nnyo asinga n'oli amanyi bwe bakolerera ki sente tebala abazanyi abakolerera sente nga bwe kimu akikolerera akiwa ekitiibwa bantu tebawa national team kitiibwa tebawa klabu zaabwe kitiibwa kubanga tomulaze nti waliwo emitendero byayitiramu okuaninga ekintu on merit. Edda omuntu yalwaniranga kwambala mujoozi nga tasaba sente kamala ogwambala bwamala ogwambala nalwanira atule ku bench n'alwana ayingire mu kisaawe ng'olwo ategera bonuses agenda zikola ki zifuna n'omusala ajja kufuna akano nakola eruzanyimu aba avuddewo nga bagenda okola nti kaddu bamuyisa terumanyi babadde asamba terumanyi ddu yasemba kuteeba ng'ajja kaddu ali dangerous nnyo nga tomusasudde n'okusinga omuntu amanyi bakola ki bwe balwanira kasubire nti okozeseza bukozesa example kuba kaddu tabanyi no kugadde example kubanga kaddu bamuyita bazanyi bangi babayita atali kaddu yekka ne miya gyabadde star waffe abaze ebbanga nga takola ki nga tateeba nga baze ebbanga obanga minutes si nnyingi naye ku mutima gwe bw'abanga ali honest ategeera nti eno essaawa siriwo ensali sisaanidde ko omuzanyi obeerako woosaanidde kikye twagambye onyanga abadde abeera mu ggoolo ya Sundowns abeera ne mu ya Uganda dakiika 9 dakiika ki 9 omuntu amu appreciating naye naye buli wojjanga ffe twakula mu Miracle nga tulina ttiimu abantu gye bayagala eyalina abaana abato naye nkugamba tekwaliko muntu yali alina kifuba
twakikoleranga buli lunaku nga saagala nakuwosa kubanga bwenjosa bwete muno mulajja naako ngali tewalina musaala naye lwakubanga ekintu kyobwetu ati tukimanyi tumanyi buli kintu balwanira kiki kirwanire so onzijukiza ne ttiimu y'erubiri Serwadda agiramu bw'ati Nyanziwe n'ayingira Lubwama n'agiramu bw'ati ekibuli Nyanziwe yayingira teyavaamu ekyo bwe twakola so ebintu bino twaga tubizimbe bive mu basomesa baffe nga bayiga abantu kubanga omupiira bagamba Mourinho akikozesa nnyo he doesn't give minutes are earned omupiira you earn every minute you earn every penny kyekiri mu bazungu contract bwe beesoma ojja kufuna booti bw'okola kino ze zikusalwako ze ziri wano zo za bonasi omwaka ofuna bwe kiti the contract kati naffe wano tuyiga abantu bawo okuva kutandika otiimu mwazze lwa mukoochinga mulage nti bwe ba-earninga ki earning bwe bagenda ebweru okusamba omupiira tebajja kufuna buzibu kyobola bwe bagenda gye ba-earningira ebintu bibatabukako wabamanyirwa bya giving tegedde mu minati badde bakuwampe sente badde bakuwampe eri wabweru you earn Cranes ekoledde nnyo abasambi bawange balina ogiwa ekitiibwa tovola beranga nva waggulu njagala gavumenti Aubameyang okuzanyira Gabon era sobola okuzanyira France naye waliwo ekitiibwa kyotasobola mwawulako na Gabon tegedde banne Keita recent nomulabe n'ennyonyi yagipangisiza siga nti muzanyira na France muzanyira na France naye akulaga nti waliwo ekitiibwa ekyaki ekyenjawulo kinnonawa kutimu naye bino byonna bizimbibwa coach bizimbibwa federation bizimbibwa administrators abamanyi omupiira ogulina okutambula okusobola okubeera mu abo abayitiddwa okusuggestinga kyekiddamu ogamba otya singa obaddemu national team yaffe kati okusinziira ku bizibu bye tulina wano okusinziira ku basambi baffe nti abamu bagenda oluusi ne bayitibwa ne ku national team naye nga tebamanyi kikibaleeseeyo okusambira national team nga bakuyisa onumerit kiba kitegeeza nti gwomu ku basambi abasinga okusamba omupiira miliyoni 44 population gye tulina kati ekyo kyokka kisinga n'esseeyo ate ekintu ekyokubiri nti kooki gwe tulina okufuna alina okubeera nti nno si bano bakooki abajja okusambira result nga be tubadde nabo tubadde ne bakooki nga quality yaabwe okuviira ddala ku Micho kuba Micho yagobebwa e Rwanda najja Micho y'omu ku bakooki abaleeta ebya business mu national team nti nno musambi ngenda kuyita naye olina kuba nti osayiningidde agency yange waliwo abasambi bannya abavudde ku national team Micho baatayitanga olwokubeera nti bo bali tebaagala kukola ki tosobola kuba coach ate n'ogezaako ku influencing decision y'omusambi kuba omusambi ono sigga omutegesi kati ebizibu ebisiga bitufunye mu national team kubeera nti nno n'omukulembeze ali ku ttiimu kuba national team bwefuuka ate nga dduuka values za national team ziba zonna zifuuka nti olunaku lwaleero olaba omuntu aleeta coach nga bwolaba yetwafuna ono omulala gwe batu Kalusha Bwalia gwe yaturecommendingira kakati ne bamuleeta nga naye wakola business omukulembeze w'omupiira ogw'eggwanga naye kennyini ekintu kino n'akikkiriza kibeerewo kubanga naye akifunamu kyovulaba nti abasambi bano bonna bwolabe bayise kati n'owulira nti Madondo avudde mu kirabu eri abadde ne contract nti ate omukulembeze w'omupiira yasazeewo nti gundi yaba agenda Morocco akole business eyo omusambi n'avaayo kati yazzeeyo ate ali mu division 2 gyasambira simanyi ali mu Gaddafi kakati ebyo byonna naye kingeza kukugamba nti mu national team twetaaga coach agenda okuyita abasambi abasinga tetwagala bintu bino ng'ebibaddewo nti national team eringa yansikirano kiringa kati kika kitegeera nti gundi balina ono balina omuyita olwa sente eziriyo kali akatiba akali aka national team sente ziva eno waliwo eziva eno yava eno so twetaaga coach agenda okujja wano ategeera nti nno buli muntu agenda kutandikira ku zero bonna abasamba mu ligi yawa bwana abasamba omupiira tubalina ate twagala coach agenda okuzimba okutuwa style
ng'ate agenda kuzimba abasambi baffe afune kyabongerako style ogizzeemu omundi ogwokubiri buli bwe nkibuuza temukinyiriza kakati oba temunsuggesting kakati mulabye omupiira ebbanga ddene abazanyi ba Uganda mubamanyi ekya style gaddani bwe yagamba oyinza okuba nga tosalawo naye wali suggesting ekya style tebamala gakisalawo style kati nze nyinza okugamba nti ogenda kusamba style bweti ne bweti ne basambi kya balina okubeera ku national team ekyo kochi yakisalawo okusinziira ku basambi bakola ki baalina essaawa eyo tugenda kusamba bwetuti ate bwe tumanda ne tumugoberera nga tuddamu tukyusa style ate style kati Uganda ina style Uganda teyina style tetulina ngamba tikakati tusuggestinze tutya kwa tukyogera ate tukiwulira kyekyo lwaki nkugambye twetaaga kochi agenda okuzimba abasambi baffe bwe ngamba okuzimba okubazimba mu bintu byonna bye beetaaga okusobola to apply themselves on the field. Obwamala obbatunulira ng'asule bwe yatunulira vire eri n'asalawo tukolebwe nedda abasambi be tulina Uganda tebayita mu mitendera gya development abasinga naye somehow ne babeera nga babalina quality musajja dduukadduka nnyo n'akuba omutwe kakati omusambi oyo balina okuddizibwa tweteeka kochi agenda okudda mu bazimba okutegeera ebintu engeri gye bagamba okutegeera tactical periodization okutegeera applications ku kisaawo okwo okutegeera baddemu naye akaseera kagenda okubeera nabo oba myaka 2 oba 3 okitegeera tulina okuddamu okufuna kochi ayinza okuleetawo kampu nti national team yaffe wano bwe balina omupiira for example mu June abasama balina okubeerako awamu mu kampu kochi yeetegereza abaawaka yeetegereza abasambi bano alabe biki alabe biki byayinza okwongera mu basambi bano okitegeera that individualism yenga gyalaba nti kakati maybe abasambi bange abasambi emabega betulina abaawaka nina bateekamu engeri gye tusambamu mbategeke njagala tusambe bwetti nga tuva emabega okimanyi nti katunaku lwa Uganda tetukyazimba mupiira tuva mabega olwokuba tetulina basambi bwettyo weewaawo bandibadde basobola naye bakochi baffe si kye banoonya kuba bo banoonya ki banoonya results mukulu wa Abdala kigezaako naye yabadde ku national team n'atulaga nti kiganya anti kakati tosobola gakiganya wiki emu anti kati kyeŋŋamba nti question eno gye tulina editaminingi bw'ebintu bya mirundi 3 abazannyi abasinga obulungi bwe tuba tubalina nga beebweru kiyinza okugaana time unless tufunye embeera nga eya covid netufunayo kampu ate kampu abantu gye bali betinze terya sente kati bwe tuba tuli kubawaka bakochi be tulina bonna saawa eno tulinawo ne tugamba nti nga bwe twalina nti twalina Ouma Oti Ayeko n'Oboa tulinawo bakochi bosobola olonda abanna ne babeera mu kisero ne bateeruma kati kankubuulireko ekintu kimu oba twetaaga weebweru kati kankubuulireko ekintu kimu bakochi bonna be tubadde nabo babadde average bonna babadde average abeebweru kati kankuba example esi nayogera ku kochi Ouma kochi Ouma tiimu zo zonna ezannayo mujja gendayo nayo mugikube goolo 4 n'omupiira bajja gutandika bakusambe paka ku goolo for 90 minutes ndali sibo yasambanga nebero kakati bano bakochi tebalina idea ze basobola kwenforcinga ku basambi bano kuba basambi baffe si babi okitegeera naye idea ezo tebazirina bano bakochi basambira result olwakatego kali ke nagambye akesente bo baagala kugoba mpira kufuna sente era bo ebintu byonna bibaleeta ku national team bonna bana babaddewo tufoŋŋane tuyitewo tufune sente kakati twetaaga ekintu ekipya culture empya abasambi baffe tuleme genda tulina okutunuulira ewala bwe twetagala okubeera nga zisine nakugambye nti nno nga tukyuzinga omutendesi wa national team tulina okwetegereza biki ebiriwo basambi ki betutegese bameka abali ebweru bameka abato abayise mu bameka abali ebweru ddala abategeera engeri omupiira kati gigwina okusambibwamu kati okuba tetulina bangi nnyo katulina twetaaga kochi agenda okujja okitandika wano mubana abaawaka kubanga basobola ogamba weebweru weebweru abaawano balina kubanga ayambako kubanga abaawano okimanyi nti no politics ali mupiira gwawano tasobola bakkiriza kukola bulungi newankubadde bandibadde baagala okukola kubanga kochi bajja n'abaawano n'emirimu tebagitagiri bwe bamuwa guno gulitaguta guno tebagumuwadde alinga kiyambakati dani bw'oba oleesa omuzungu nompa muyambeko nga nina kirabu yange kati ate nga nina kirabu muyamba ntya nga abazanyi b'endaba bakirabu yange okugjako beesambye nabo kati ye alaba oyo atalina mulimu
atalina club asigala alaba wenajja ne mukola kakati bwe tuleeta omuzungu katugeze tulina abantu wano igoze zitasobola kukkiriza kuba assistant kuba gibe ajja tusomera profile atugamba omuzungu ono wakaafu bweziti bwababiri oli agambe okusinziira ku gibe kyeyayogedde kyoyose mumyuka balina bangi nagyogera wano disabule nga yakajja negamba oyo disabule azze wano nagamba nti tabeera nko mu mulimu n'amala emyezi kati bakochi betubadde nabo kyovulaba ne Micho kati ali Zambia naye ojja kulya tayagala kudda omanyi lwaki lwakubeera nti wano wewokawokero comfort zone yonna gye balaze gwe tula disabule gyalaze yagende Misiri ne bamugoba myezi kitegere nagende Morocco ne bamugoba myezi Micho yava n'agenda Orlando Pirates teyalwaye oba kisirani kyakukokinga wano si kyekyo wano akabonera akamu kasanyusa eggwanga wano qualifying akusanyusa eggwanga ziri ensi kuwangula bikopo ate no creating a culture eri beyond okubira results ate nakutunuulira saasire sigenda kwongerako tunadde olunaku olulala batunulira improvement tunadde olunaku olulala kino ekintu bwe tugenda ennyo tugenda kufwa abantu bajagamba ntale yaganya abaawano gibe yaganya abaawano bannange bino byowulira si byange byabaana abasajja nga bo balaba tonnenya gyona na Sports TV ne bwolowooza nti kuliko director oba ki nsonga yenga ye naawe osobola otuuleyo mu kalikyeyo n'ogamba nze ku lwange ntala agitendeke giba agitendeke kuba tibo tebalina kiraabu bajja kubeerawo balaba abazanyi oba tugende n'ekyo ffe tufune akabonero kaffe abantu bafune essanyu nsonga za mupiira n'emizannyo gyonna Sports Rendezvous bye. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe,